Gange mpozi ne kano kankayisewo nakimwero kansoke mwesonyiwe kakati bannange flaga ya Uganda yetegeeza kinene eri ensi yaffe Uganda ne bannayuganda n'oluyimba lw'eggwanga olutegeeza kinene eri ensi yaffe Uganda ne bannayuganda flaga y'eggwanga tugitwalenga maama mu maka nga Yoweri Kaguta Museveni ye house girl mu makobo omuyima wa mama mu maka mama akeero gendo kola ne house girl natujonyesa okuva ku macha paka kawungezi mama bwadda osirika busirisi n'okitwala nti buli kimu kyabaddokke oba otandikirawo okukaaba omulombojjere obuyinike house girl bw'abayisaamu emisana mama waatali njagala flaga y'eggwanga eyo mugitwalenga mama w'eggwanga flaga y'eggwanga eyo gwoyinza okukalabanga akagoye nkiddamu flaga ng'eno oyinza okugitwalanga akagoye oba akawero naye tomanyi kiri mu flaga eyo mwe mufumbekedde katonda wa Uganda mwe mufumbekedde emizimu gya Uganda emisambwa gya Uganda ne nkusaba mutandike okuloopera flaga omumpembe Yoweri Kaguta Museveni mbagambe temugitunuulira ng'olugoye flaga temugitunuulira ng'akagoye mugikaabire mugiroopere mugigambe nti omumpembe Yoweri Kaguta Museveni atuyisizza bubi mukulukusa amaziga mu maaso ga flaga kubanga eno si flaga buflaga nkugambye erimu katonda wa Uganda emisambwa n'emizimu gya Uganda nazo n'empewo za Uganda bakatonda ba Uganda bonna bafumbekedde omwo era flaga eyo y'ensonga lwaki bw'ogikwata n'ogirinnyako flaga y'ensi yonna oyinza okulaba akabi akavaamu oyinza okulaba akabi akavaamu oyinza okulaba obulabe obuvaamu bayinza okukusiba gweoba olowooza nti lubadde lugoye bugoye bakusalira ogw'okulya mu nsi olukwe bayinza okuwanika kalabba oba bayinza okukusiba amayisa y'ensonga lwaki omukwasi wa flaga mu lutabaalo lwonna tajikkiriza kugwa wakiri yagwa naye nga flaga y'ensi tegudde flaga eno twongere ogikozesa tugiroopere togirabanga olugoye gibuulire obuyinike ennaku okubonaabona omumpembe Yoweri Kaguta Museveni byatukoze gibuulire abantu Museveni baatigumbudde mu Uganda gibuulire abantu baasibye abantu bawambye baddamu ly'abaabuzizaawo gibuulire obukenuzi obuli bw'enguzi gibuulire Kayihura be baamutadde yatta abantu ng'abaana ba National Unity Platform abaali bagaa nti emulago teriyo ddagala Olivia Lutaba Machete basanya Bamudini Sanya bakyali luzira bavundirayo gibuulire weekwate ka vidiyo ekintu kino genda viral era musobola n'okuteekamu olulimi oluzungu mwab'ekinku mu nganza abatasobola olulimi lujungute mujja kufuna abantu abateeremu subtitles weekwate ka vidiyo ng'olaajanira flaga ya Uganda weekwate ka vidiyo ng'okaabira flaga ya Uganda ng'olombojjera flaga ya Uganda obuyinike ennaku Museveni byatuyisizaamu kapositinge oba kampeereze kale gwawulira ntosobola kapositinga kampeereze wano ennamba yange eri 0773 97 17 57 eno challenge mpya kampeereze ku WhatsApp yange nze ngenda kakupostingira kwata flaga ya Uganda ng'ogirombojjera obuyinike ng'oyitamu amaziga amangi ennyo gikaabire gigambe kubanga flaga ya Uganda ye maama wabula maama yafuna omukozi house girl gwe bayita Museveni atujonyesezza maama mugambe ebizibu byo ti omuntu gwe watukwasa atujonyesezza twagala mulala mugambe ebizibu byo flaga gigambe ebizibu byo gibuulire ebizibu byaffe ebya Uganda gibuulire obuyinike nti munnange ffe ne wetuyoya ennyama ensawo etuwakanya nti apaana mujja kulya byenda nze tonsobola abaana baffe tebasoma ne bwe tuwewaliriza ne bagenda ku ssomero bwe bamala okusomera okuba balina ennyindo engazi ng'eno eyange eyayitongwa nga balina ennyindo ng'eyawayiswa mu ffumbiro nga balina ennyindo ng'eyakakweregekweni nga balina ennyindo zino ezaffe ez'enkola enkadde
munnange bagenda okusaba emirimu bababuuza ani akusindise nga tetwabaweerera mu bugubi. Gigamba abaana baffe abafiira mu Bwakadaama nti abafiira mu Bwakadaama bonna baasoma, bonna ba professional teachers, professional doctors, engineers, naye mu nsi yaabwe babulwayo opportunity ng'opportunities zeekubidde ku ludda lumu ne bagenda ku Bwakadaama. Bagendeyo nga banadda naye abasinga babaddiza mu bibokisi oba biyite essanduuko mukiropere. Flaga ya Uganda mukigambe, ono ye maama, ono ye Ddamula, oli alinga nga Katikkiro, ono ye Kabaka, Museveni alinga Katikkiro. Lopera Kabaka wo ebizibu Katikkiro byalabizza Obuganda ngeza bugeza sirumba muntu yenna nkosa nnyo okugeresa. Then Kabaka ajja kwekuba mu kifuba agambe nti nedda ono asusizza okujoonyesa Abaganda agobobwe mulopere. Bendera mukigambe luno si lugoye bugoye wadde ng'osoddula abanga olugoye obugoye naye lw'oliraba nti si lugoye bugoye lulinnyeko lunnyike mu bisooto olabe gy'onaasibira. Kya muwendo nnyo kino mu kiroopere nga mukaaba amazika nga bimwekwatabo vidiyo mu busindike gyendi ennamba eri 0773 9717 0773 9717 eyo WhatsApp namba yange. Wekwateka video kasindike nze nja kapostinga eno challenge mpya. Oluyimba lw'eggwanga ono bwaba maama oli ye taata. Oluyimba lw'eggwanga ye taata bwe baluyimbanga awo we bagambira nti Uganda is the land of freedom. Keep quiet, don't say anything. Kubanga ddembe ly'okusirika naddala wolabye we bakwenyeza. We bagambira nti Uganda is the land of freedom. Are you sure Uganda is still the land of freedom? Is Uganda a land of freedom indeed? Or it is the land of death? It is a cemetery, limbo. Uganda ensama tobuta nga baba Sir William Kakoma weyiiza oluyimba olwo nti Uganda is the land of freedom. Kyali kituufu ng'era Uganda is the land of freedom. But is Uganda still the land of freedom or the land of wars, the land of death, the land of cemeteries, the land of freedom, the land of abduction, the land of torture, the land of killing? Webatuuka ku gundi webawanira Uganda, webasuutira Uganda is the land of freedom. Ne bobanga ku mukolo ki, keep quiet and you can cry. How could step back to webagambira nti Uganda is the land of freedom? Kabawo kubanga oba olabira ddala nga bakwenya ensi yaffe Uganda, nga balimba ensi yaffe Uganda bo is the land of freedom. Twakikwatanga kikwate. Omusajja bamuyitanga General Parts eyali ow'omukono gumu eyamansamansa ssente yatuuka kufa nga takyayitibwa mugagga kubanga biri byali byadda yali yayavuwala dda. Kakati ne Uganda tuve ku kikwate. It is the land of freedom. Yet there is no freedom in Uganda. Just cry when they say it is the land of freedom. Kabawo jukiza oluyimba lw'eggwanga nti olimba toli land of freedom. Musobola n'okwekolamu gurupu y'abantu nga 5 ne muyimba oluyimba lw'eggwanga ne mufuna babiri ababakiikirira. Omulala agambe it is the land of freedom, omulala akaabe agambe olimba obutambi obwo mubumpeereze. Nja kubutambuza. Tulina okwongera ddala okusiiga ekifaananyi nti bendera ya Uganda yaffe tekyayogera kyeyali etegeeza. Grace Ibingira wadesigninga gundi eno bendera ya Uganda nga buli ekigyogerako buli kala erimu eyina kyetegeeza naye nga kiwaana Uganda nga kiraga emirembe egifumbekedde mu Uganda naye tebikyaliwo. Grace Ibingira ayebaka emirembe, tebikyaliwo mukadde waffe. Era nkakasa naawe gy'oli Grace Ibingira otunuulira ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda
n'ogamba nti eno si ebendera gye nayiiya tekya representinga Uganda gye mmanyi. Eno bendera erabika yafuuka y'emagombe lwesiibingira gyonna gy'oli omuzimu gwo gutuyambeko okutereeza bendera gye wa designinga. Kakoma William Kakoma naawe omuzimu gwo gye guli gutuyambeko okutereeza oluyimba lw'eggwanga lutuukane n'ekigambo nti Uganda is the land of freedom. Mbasaba wabeeyo abantu 5 abayimba oluyimba lw'eggwanga, wabeewo abalukaabiramu. Ezo vidiyo ngenda zitambuzanga, tekewo ekifaananyi nti Uganda tetwagikoowa, naye waliwo abagitutamiza. Njagalayo abantu nga baabo. Kwata bendera yo, fukamirako wansi, togiyisaamu maaso, gikaabirire, gibuulire ebizibu, gigambe ompeereza obutambi wano ngenda bupositingayo baganda bange ne bannyinaze. Nabagamba nti buli muntu yenna nekyo kyolabanga ekyobunafu kyosobola gwokola mu kapasite yo. Arasobola kwogera itongwa byenjogera, arasobola kugenda ku luguudo kwekalakasa, nekyo kyolabanga ekitone ennyo kyosobola okukola kigattako. Tewaliwo kyakulwanyisa kitono mu lutabaalo. Akayiso, empiso nido oso gikozesa kyokka ng'olumbagana wa mundu. As long as kyakulwanyisa oso gikozesa. So nekino ekyokulwanyisa kye kitone nnyo kye tusobola okukola naddala mmwe abatasobola kwogera byenjogera, naddala mmwe abasobola kugenda ku front. Nze yeekolera itongwa. Sirinaawo nze nzize butambala, senkubuke ngenze nzize butambala, zeasimwe ngenze nzize butambala, ne Masaba mugambe nzize butambala, Lumbuye nzize butambala, mwana gwe Navasi nzize butambala, mumpe ku ssente ngendeke butambala, sirina transport antuusa butambala, sindika kasente ngende butambala, bwe mumpadde nga butono nnyo nnyo, simanyi bannyabo ne bassebo bunantuusa, mumpe ku ssente ngendeke butambala, sirina transport antwala butambala, nazike ssente ngendeke butambala.